Ochalaba emikolo n'embaga Saturday edition. Shamimi ya yingi dene smile. Bami ngola wila dalali so hape. Nti olubu katilo mswaza. Chokanga po atunulida ni Ibra. Ngola wila dalabambi. Echifana ni chidi chimungo yunzo gambo baba longo. Elobwe dajila na mkove edisi. Balamuve ni wagamanti. Yes, this is the real deal. Thank you. Sai so bala banyabo. Okay. Yeah. Akamaskila kafe we kali ao. Eh we kali mwenatemu buzo muyikayo. Kuhanga buli omu. Umanyi bantu siba angu nyoro akubala bao. Eh na era ne haga. Na dala bakambola nnyo nga bakebera obugere. Eh siba akuba. Nga ino kwagala eri omukyala. Bwagira awo ndi namulabira wo ye walabanza mwako mukafuba. Naina jira na akafuba. Ndi. Nifufwe kabwira mubwere. Mula mungai no kwa galeri mchala. Otyo. Awe wakebera ugele buo mwana. Enyindo. Iwafe tetukebera. Iwamwe temukebera. Tuma nyigisa chumukebera. Naiti wala ambale. Bambama mutuwa anjuli libi mulese. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam ala rahmatullahi wa barakatuh. Tumukubire ko mungalo Shamim. Omunyate baliza ko munna bawa bujja. Otyo abaje kusitula we bali. Eat in summer. Hey, hey.
Omanya abantu bamanyi okuganti abasama. Eti. Odio. Kitange ndoza kankozesa omukisa guno. Weewaawo. Okuva mu butama ge nakulaba mukane ibaga kaba. Amasuka gakamuyitamu. Nememuze kimukabyaga. Mazima nti kwevuka ne tugenda ne tunoonya emmotoka eno wakutegeera nti tolina driving permit ya wano olina eri international ate wano waliwo oba traffic mwana kulina olugezigezi lujja kukwata kati kekuleetera eno bimayi wife mu luganda beera mukyalange mu luzungu ng'agamba nti kesitadde muno nga tekaliyo olaba twagenze ne muwino ne tujjayo ebintu abakyala bye basinga okwagala era tubikuleetere kale mulimu n'akazigo kootamanyi bakayita odolono singa yakalabako bakakyuseriya ne bakayita nayisandi naafe ngaera akulowoozako naye agambye ntivugira mu kisenge etabeera batulafiki ne bootomera otomera bito otomera bisenge n'agamba nti akwagala nnyo tayimuzi nnyo pawa nnyo ova nnyo senga wano wootudde maama yeyandibaddewo naye laba taata bwe yamugamba ebigambo ne bifuula ye mwanyinaze nga buddayo kunona kali ne bifuula ye okubeera mu nyuma nga gwoli wano senga nsaba ondabire maama omugambe nti taata we yali atunyumizaamu yagamba nti waliwo lwe yagulanga empuuta naayo yamugene naye kati bino byonna byonna tumwebaliza wano awo mukolo obeera otuuse ku nkomero yaago anti tebasobolako wa mukyala wa mukazi kasita omuko abeera nga tebamuwadde bibye akakati muko tukimanyi nti mu butanda omuko abeera omu naye ate taata tasobola kukuzaala omu kakati tusaba mukwase n'abako bonna abalala obatulabire mukwasise okukwata ogenda mumukwase mu ngalo genda obagambe nti navuddeyo nga mbulidde mbetu wanika bakamera bakulaba